Bokat TV Nera. Okay, tukwaniriza ku Bokat TV Vocals Live. Nze Sula Senyo kubira mpozi ngate nkutusako abayimbi waneno Rising Stars, abakabi, abomulembe ate mwana tunga be bayimbi abencha nga Justin agambye ekibulako H paperwork. Kubulako just kadola. Kadola kokka kabulako omwana abere mpozi ngate akakachigwe promoter ali eyo. Eno ye platform yo kawe no kwira mpozi ngate osportingira abantu bano. Kankubuze yawe nyini lwaki ba promoter abo tebatononya abo bagenda banonya ngate bali serious. Wano sebe waze ku mukutu mutufu. Tulina Mariam on camera as our producer, Nasha ali ku sound, ate mpozi bagze aberawo kujita okubiranga ajinyonyogera okuyisaamu wali eri ekirungo otegedde tunejiranga ki bagze musajja akuba jita asuna nanga aineneno gye yangambe ey'obulago obwa eyebbina eryetooloovu liti dda musajja akuba ebivuga aja lumu aja kwabika lwabivuga byalina ebingi mu mutwe gwe. Anyway, tulina Robert Zida. Robert Zida briefly yali agenda kwesimbawo ekyaddondo oluvannyuma lwa mwami Kyagulanyi okuvaayo ng'agenze kuba president. Kyonna ekyabaawo aizulu ajja banga akitubuulira. What happened? Zida soko buze kwa Bokat TV. Sura ekikulu otandika bubi naye enejira yeyongera ne wano. Betomanya maliriza yezo. Eno njaji kwesanga oyimba. Maliriza yezo okubanga yate yeba yakabi. Wamma mulabe wa Bokat TV enze Robert Zida erinnya eryekikanze mugenyi Robert ndi musajja nzala yawo Kyaddondo East Constituency mu Kasanga Town Council ekibuga ekisengamu ebyamagero esengamba president abasoba mugenyi oba mugenyi nze mugenyi Robert mugenyi eryekiganda anti gasharinga mwalo mugenyi eryekikiga yes goyagala kati kuteekawo obusosoze mwamu esosola abagamba mubasosola iwafe twali tugezere tubulayo ebibanja naye bajja nebegezaayiza waleero but anyway mbadde nkyakumalirayo sinaba wampa omuzinda ko ne kati ako tugere maaso wamala bayonze ne musajja wekasanga TV ebyamagero tulina ba president abasukka mu omu tulina president Besije oyo no zone jasula munjiri nanyi tulina mu ne president Bobi Wine obuka wekyalo kimu n'otuuka mu kyange tulina abakulembeze babiri naye tolina gwoli naye mu kyalo kye kimu anenga Justin banonya akera ojiba jiwuni byeri nanaganye biri awe mundu wevuge wa neighbor jiwulire eno Zida. Yes man. Omuziki gutambula mu Uganda oguwulira gova ku kyogamba nti kangambe naye nange omuziki guno kangu sensere ngusobola music nze doza samujam by accident kubanga bwe nali omuto nakubanga instruments nankuba instruments zino ezi traditional engoma ngalabi mbuutu bikyebyo for some reason sosola kuba nga tomanyi kuyimba ne bwoba otandise music ayina kubanga music mugazi waliwo music ng'okuba kivuga nga baggies oyo kanoyerawo music ng'oli muwandiisi oba ng'oli muwuliriza mulungi oyo nayo namba abeera music kati for some reasons ne wobeera oli sound engineer omaliriza olina kyomanyi ku kuyimba wakati gwe toli muyimbi naye nkuwulidde obackinga abayimbi wano kitegeeza osobola eyo majasi baabibba kati kyekyo okitegedde kyengeza kugamba so music osobola okubeera nga nze namutandikira eri mbivuga simanyi ne bwe byajja mu nze era teri yanjigiriza kuba bivuga ebyo byajja buzimu nze kati for some by that virtue nembeera nga okuyimba kwa nyangwira kuba kyenzijukira negomba music waliwo ekika kya music kye negomba nengamba nekangende ngezeeko nyimbe waliwo ebiseera bazizi we bayimbiraawo music atandika okukyuka bakenzo ne bayimba obuyimba suuna obuyimbayimba oba Jamal nenjagala nnyo music nga mpulira bayimba ebintu nebinkwatako era obeera owuliriza music wange ayagala okwetwalatwalako eyo so banjagaza nnyo music is the reason era by the way njagala nammwe mbalage ku music wange abatulaba ebitabo biyimiridde bitya ebitabo saasoma nnyo naye ndi mutegeevu nnyo nanti wali oyagala bubaka kitegeeza obubaka waffe obumanyi anti okubeera omubaka wa parliament oba okwesimba ku bukulembeze bw'eggwanga olina kubeera na certificate ya senior 6 oli munnauganda osukka emyaka 18 ebyo biri mu nsawo muno munda
okuwulita nabyo biri ebirala okusoma ku Uganda mu Uganda they don't make sense. You have a degree, you have whatever you have, you're useless. So no kusanga omuntu alina degree nga avuga bikajjo ba professor nenga amufuga wa senior 6 just wa senior 6 aparking ali akamotoka ka taata we obisa abaana tuyagala basome. No, that's the fact. That's the fact. Okusoma si kibi kuba nange nasomako ne sasoma nnyo ine ate nze njala kola bya kikugu nafunayo basic science gwe nali neetaaga kati njala kola bya kikugu. I don't want to be tukujjukiza munnaffe mwana mulenzi ennyo Kruger akuyambako ku bya YouTube gwagala okubira mpozi ngate ogitandika nakutendeka ngeri yo kugimanagingamu nangeri kye okunganyaamu mpozi ate abalabi bayite basabu ne views nobira mpozi ngate ozifuna. Ennyo Kruger osobola okubira mpozi ngate omufuna ku noti 7 noti 8 noti 7 noti 8 18 noti 9 36 ngambe noti 7 noti 8 18 noti 9 36 nasobola okubira mpozi ngate akuyambako. Mina Beauty World yoyo yagenda okuyambako gwo omukyalo okulabika obulungi n'omwami ogenda mu video shoot. Lwaki olabikira obubi mu video ng'osiwuka oluyimba nga lulwo olutaddemu ne ssente ne ka makeup ne kabula. Mina's Beauty World ajja kubeera mpozi ngate akuyambako ku noti 7 noti 85 18 24. Mwami mugenyi mugenyi oba beddira mamba kati olabaye kasompiteri erinnya oboyagala kutandika byabufuzi buli wendiwulirako wenti ngamanya kati ate tujja kugenda katugende wa Robert Zida ffe tutandikana mu bbali bwe tuba tutandika show yaffe guba mu bbali kasomala okukola introduction bwoti nga tusumulula mu bbali kayimba kikoya wandagadde tutandike nako. Waliwo akayimba mu Uganda abantu bakamanya nnyo naye waffe gyenzaalwa bakategeera nnyo era waliyo ekigambo Robert Zida lwakayimba kano akayimba bakayita wabula kuono yeah nakayimba for some reason nangezaako okuprotectinga abasajja abafunye abakazi n'agamba neno omukazi wange nokambeeka mpafagane naye sagala kitutaataaganya bwe kiba kizze ng'owulira okooye gw'oleeta bwe kiba kizze otanga kizze ekibatataganya omuntu bw'agamba nti nja kufaanana kiba kitegeeza. Okay, tugende ku wabula kuono tuli ku Vocals Live Sula Senyonga bagize ku gita ate mpozi ne mukulu Robert Zida. Yeah. Whoa, Robert Zida Bokati. Okay. Abasoka mwabane myabona zenga gwenkwana gwe mukwana ngamakumi mpita mwe muita nimbiva muzenga ntokuvuganya bagambe kumuna kutecha naye bambi byakyusere wange yakedde zinafunye Enjaga nange yangambye wetabetaaga kuno kwe kulanga okusimba yosula sagala mukwatako omwana nze kale kuno nja kufa n'omuntu wabula kuno kuno sisaga banange nja kufa n'omuntu wabula kuno wabula kuyo Maria tesula nonja kufa n'omuntu tuli wano ku Bokati TV nesula ulira omulungi nga nsanyusa okulaba laba nalina kuninda bwadda katonkwate n'ofosaidi zenga nkulinda totuuka naye era wokitewewo tukwatire wamu tutangaze emikisa gyaffe obeere mama w'abaana bange tukuze ne famire yaffe ekyo kye kinsabye ennyo Katonda ampa obuvumu n'amanyi nkulabirirenga oleme kuba nakyo misinga tendaba omusajja nti ave naakukwateko no sula onantegeera gwe kale nze onanyinyonyoka ku Maria nja kufa n'omuntu wabula kuno sisaga nja kufa n'omuntu wabula kuno
tekuno sisaga kale nze nja kufa n'omuntu lira kasukali keko simanyi oba tukongereyo ba pull it down. Kinewunyisa oba ebintu bino mubikola just for fun kunyumira bunyumirwa nti osanga you do good music naye temwagala ndowooza kwestressinga music as stressing wabula kye twasalawo okukola kankikubuulire tulya bulungi kubanga singa twali tulya bulungi singa temutulina mugeza okulaba ng'ekibinja ky'abantu kifiira kumukumu naye nga kyonna kiriranye bayimbi tulina ennaku osobola okusenako n'otwala n'ensigaza nnyingi abantu babeegomba bagamba olunya ku stage bodaga abo bakabi baamala teriyo kintu kisinga ku stressinga muyimbi by the way kitera n'okututwala ennyo mu depression ate ekikutwala mu depression solution gy'osigaza kufuuka drug addict kanotandika okwabusinga drugs ezo tusobola okuba nga tuzikozesa mu normal life naye nga tetuzabusinga naye bw'ogenda mu depression n'otandika ozabusinga abadde anywa ekiti kimu n'otandika okunywa ebiti 10 abadde anywa 10 n'ogenda mwana newesanga nga buli kyolina okyokyezza bisikiriza obwongo bwonna buli contaminated bakigambo kimu depression omuziki gustressinga gwessula olwo abatakozesa kiti omuntu nze njogedde kiti kuba nalinda byekakinywa waliwo olingaye addiction ye y'abakyala ati ate n'otandika babale n'abakazi batano n'otandika genda mukunda batano n'otuka n'eseera nga wonna okamusa olinga ali kuhanga gwe nozanya n'endongo oli ku TV toyamu luyimba lwo depression nejja nosanga akafanku naali kuti ate munenze mbewunya sula mu abali ku media namwe temusobola keera ku macha ne mugamba ne wayi nuluyimba lulungi katuluplayinge kuba ekyamazima sigamba nti tufayo music tumanyi omuleeta naye n'akolere mu computer anti waliwo mayikati nze mayimbeerako n'abantu abo bacollectinga music bagamba abaana kati mwesize nnyo social media temukyayagala nnyo mid radio TV temukyabyagala nnyo kasobera ne YouTube channel yo enyimba era abamu obolaba nti oluyimba lubanga lutambudde nnyo omuntu era ogenda olaba radio erukuba ng'erujje ku YouTube nze nekyo ekintu kusinzira ku music wange gwennyimba sikikirizamu era sobola kukifollowinga nze waakiri ekintu kiremu okukola ekintu kyonna nekikuba music wange ku radio kuba nze mmanyi amaanyi ga radio kankubuuze tubaddekaawo kubeera ng'oli addicted ku kintu osobola okubeera awo ng'owulira obusungu n'ogamba naye bakisinywamu nekinkuba anti okunywamu nako kwa mirundi mingi waliwo omuntu anywamu ng'ekimutwala kubanga what is the reason of kunywamu kufuna excitement kakati goyinza okuba nga okunywamu kwo bakyala nze okunywamu kwange nga kwa kiti okunywamu kwono nga kwa bia ng'onywamu weerabire ng'okunywamu kwoli kwa kwambala pad n'agenda ku punching bag ye n'agikuba ng'okunywamu kwoli kwa kugenda kwegamba good happiness yo omanyi wogijjoba ekintu ekirelaxinga mind yo okitegeera nze wentuula n'enkuma ekiti kyange nze nange obirayire best bwenkoze okitegeera bw'oba okubya ekiti kyo oba weerabawa ate nze nkikuba bategeeza ggwanga bino naye kale katugeze nkikubye mba neerabamu ebintu weeraba mu future kale katugeze ggwe ng'okiyize oba kale bino byokibbirira nekiyiga boiroza niza n'okuvuga ennyonyi naye nga kankubuulire abantu bonna abasinga okubeera abakabi mu nsi manyi mu chemistry waliwo ekigambo kibayita catalyzer ekisudiya ekijubisa omukolo buli muntu yenna owakabi mu nsi alina chemical catalyst okisegedde eyo chemical eyo catalyzing omukolo gwe ondowooza ye buli omu agirina waliwo omuntu nga bamusanze ava mu loogi asobola okukubuwa businesses ezakabi ng'ava mu kwegatta I'm telling you nasomere bintu n'ogamba leero boy nga mugezi vision abana nnene n'omusanga awo ng'amazeewo ekiteyegatta nga tavaamu kyamakulu gwe kati kankugambe kakati ate n'abazungu si balalu by the way just lwakuba nti eggwanga lyaffe bbi our country is a bad country
njagala okukyogera in front of the camera. Uganda can get rich singa bali legalizing n'abantu okulima enjaga. Because it is a big business. Baku restricting gwe solo leme kukitegeera nti mulimu sente. Ate ng'osobola ogirima nga toginywedde. Kubanga it is a herb, Dagala. It is one of the chemicals they use to make the tablets we take. Osegedde. Sisola bikunyonyola mu science bigenda kutwala mu zino. Oja kumbuza n'omuntu okujja kukunga. Ndege. Basoma Napoleon Bonaparte. Robert Zida. Kati mugenda somesa abaana baffe Putin, omwana wange tajja soma Putin. Putin yamanyi byaliko ne Ukraine. Omwana wange bwekinaaba kisoboka nja mutuuza ku zino kompyuta tukube endongo. Tagenda soma Putin. Zino silabasi za Uganda oli azagomuli twaddeeyo na mukwano gwange nga tuli mu kunyumyamu. Nga tunyumya ku bazinja solompasi. Waliwo wapulayingiddewa. Ate ngeri emu oba endala ate ebyo si bibi because binabyo biyambako okuzimba emmoyo y'omwana nebanga ekula kubanga bw'amanya origin ye ekyo kikulu andi ensonga lwaki bakuleetera ne ba Napoleon anti omwana wange wasoma ebyo ebintu mba mudraginga nnyo eno mu politics ate nga nze politics njagala lube lugendo lwange nganze kuba nze nalwesalirawo osegedde kati naye njagala abe n'olugendo lwe ye amanyi ebibye kati kasantandika omupakira mu ba Napoleon ba Putin atandika okufu ne programs ze tutegeewaka ku TV ne radio zikuza abaana baffe mu line eyo nobeera gwe ng'otadde mu program kya nnaku oyogedde ku bya ebyobufuzi tusoke tugendeko awo nakoma okumanya n'ebipande walinga obimpeereza ng'ogenda kwesimbawo ekyaddondo kiki ekyatuukawo nalemererwa okufuna ssente z'akalulu and for some reasons wakiri kale wabeerawo koolina okubaamu nako sera like okunominatinga kyali kya 3 million ne 3 million ku Robert Zida omuyimbe yali mu lockdown wali ogenda kuzijjawo ndigane Robert Zida ekivula wadde akikubawa okitegedde nga nze n'emirundi gye bansibako obusibi mu lockdown okugezaako okubeerabeera ku bubaala kube wakasisobolayo nnyo gyali mingi nga 16 polisi n'enkuumibwa buwoomerwa ng'ekusanga okola ky'otudde naye nga bwe bamala okuntwalayo ne banteeka mu seero sivaamu sikuba simu bamala kundiisa mpaka bwe bankoowa ne banta nga ebakuwa ekyokulya lwaki mwansibira ki tebakutwala mu kooti nze mu nju saagalamu kati lwaki onzita nga ndaba nagaana ng'era onsiba mbeerayo nendi akawunga ka gavumenti nengumira ennaku netunyumya n'abayaaye nembanyumya abalonzi sokoleka abalonzi babanyonnyola otya abalonzi sina bye nabanyonnyola bakimanyi abagamba sente ziganye nawandika statement yange banzikirizaamu omuntu akukkiririzaamu asobola okufolowinga n'akulaba ate nze singa ndi mugagga singa ensi yonna endaba lwaki tebakusondera bagezaako ne zitawera abagezaako nga womanyi embeera buli omu ng'akwita n'akuwaayo 5 2 3 ogenda okwesanga olinaemu 8 waziteekawo nja biraba nabibanyuma lwaki ontwala ku speedi oli mubalinzi wabina kubeera ng'okijola abantu nakasereke masona kakanowera nenakateeka wano akasente nakasevinga ngenda kwesimbawo omulundi ogujja ngenda kwongerezaako Zida so for some reasons badde ndi mukumalirayo nafairinga nali njagala era kyekimu ku bintu ebikyasinza okunstressinga mu bulamu bwange naye nafairinga because nali sirina ssente lwaki wali yagala okwesimbawo ekisookera ddala nali nina ebisaanyizo ekyokubiri endowooza yange erumirirwa nnyo first of all erumirirwa nnyo nze kennyini ndaba nga wenna okubeera si wendi so I blame it on government kuba nze nnwanye ng'omuntu kati kenkuweyo example tewanayita mwezi nategeka shoko Afro Club kasanga ti polisi nejja negistopinga lwaki mbu sirina simanya baluwa za simanya biki ne mbagamba bannayimwe naba informing nze mmwe nga mmwe mwagala baluwa nzije wanza atana ya data so sakubye ebipande sakubye posta Saturday bana nkubye drive emu gwezo ntaddeko wana abasirikale olabye abantu bange bazendeka nfuna aka sentence jemba labe bwe mba mwagala sente kati nno obukwakulizo obulala bwazze nalabyo n'omumyuka wa IGP agamba nti noise pollution mabaala agakuba ennyo omuziki drive ze mukuba ezo bagenda bakwata omanyi kankubuulire twanyumyanga nnyo soleza wakayima ne wango ne babeerawo olabira ddala nga banyumwana bakyali babeerawo batufuula buwakayima ne wango ne wakayima ne wango naye tuli bugezi mu wakayima kawulu kagezi kakimuga obusobozi nga kamaze okweyalira nze nkubuulira
tuddeyo ku muziki eyofuzi tuvuddeyo sente zaagaana nazo togera nsa tuwawa nsaasaanya ensonga gyogeddeko yaggwanga ddamba nze kantune mu kamera mu basajja mmwe music musooke mumunoonyerezeeko waliwo omwana gwogenda oteekamu ezo puroguramu zammwe ezo nanga tenadde 10 temutuwandiikira nnyimba temutusasulira studio simwe mutukolera vidiyo simwe mutufunira capital so mubeereeko newe mukoma okola ekivulu olina okubeera nga ambulance weeri fire brigade weeri n'abapoliisi sekyulita embwa zino eziwunyiriza byonna birina okubeera in place kati omanyi solution y'ekyo sula mwe mubeera ku media we mubeera nammwe mwagala kwewomereza bwewomereza mugende mu maaso muyambye nnyo eggwanga mugamba abantu anti wuliriza mugamba abantu tubimwesi tebirina mulamwa babo bagambe bannange ebyo ebintu ntubyemuleetaleeta simanya baani mutuuleeko we mutuula munyo ku kyayo omulala ogwe munyo mukyamu ajja kuba tabangula emitwe oba sekyo katugumiikirize kyogamba waliwo atalifa twagala tugende tufune akayimba kakokubiri kayimba ki kayimba kano bakayita tunywemu ekijja kyo nakyo nanywa bunywi nedda obulamu bumpi sula kimanyi nti ensi okuva nga batandika okubala bino ebyemyaka byabwe ebyekidongo ensi erina emyaka 2022 olinako emeka waliwo jjajjawo alina 2 tekuli kati gwe toweza yadde olwasa weefuula bize okay focus live katufuna akayimba tunywemu ate okunywamu nakyo kyabwa katonda batoziza musango n'ogu era I condemn every pastor and every religious leader avumirira omwenge mujja kulwana ne Yesu nga temugenderedde Yesu yakola ebyamagero biri ebintu bye yakola ebisinga okuba significant mu bulamu bwe byonna bya mwenge yali yagedde ku Yesu wano twakava mu kwoli omusalaba nalaba ka video abayaye bakola bino bagamba batamuze kwoli omusalaba waliwo eyeewaayo abeere Yesu abayaye ne bamukuba kibooko n'atabuka n'abalinnye ebigere okisegeera nawe temujja kunkuba njagala sula kubuza ekibuzo kino kuffe ffenna abali mu nsi eno ani atalina kifaananyi kya Yesu mu mutwe ffenna tukirina ku lw'okuba tulaba oyo gaye yazannyeyo firimu ey'ekidongo bagize tugende Yesu tetumumanyi tovola abasiraamu mbaagala nnyo nabbi swalla alayhi wa sallam affe tetumumanyi toyinza namuteebereza nene bw'oba ofukamidde bw'oti ng'osaba for some reason ze ekifaananyi kya Yesu kikujjira kuba baazanyisa oli boy mu sinema okay tugende mu kayimba bagize Itangayoko netunywamu nebwekaba akacupa kamukamu sulo itangayoko netuzinamu nebwekaba kayimba kamukamu mugamba kibaganda bange amadde nduddewo kubala basula muli mutya mikwano gyange amadde nduddewo kubafuna wulira obulamu bumpi nnyo walumbe mubbi nnyo n'obwavu bungi nnyo kyokka te sente ogenda n'ozifuna n'ozikola n'otereka kyokka n'okuzirya ne zikulema kati oyagala bakuzike nazo oyagala kugenda nazo ene magombe nga teriyo bino amasanyu gakoma wano ogiranga ne tunywa oyitangayoko ne tunywa sula netunywa Muwadda oli musiraamu funayo akacupa kamukamu naye ate bw'oba muswawumu tonywamu sula tonywamu oleka ffe abasawo mwento netunyinamu kasoda kamukamu oyitangayoko netuzinamu Maria okay sula ogiranga n'onywa ku kaziire munnange kamukamu newe kaba kachupa kamukamu akakalango kakazire bakasasulidde naye nawe olimba nnyo sula wano tulugunya obulamu bwo saako n'okuswaza mikwano gyoffe engolemera mu nnyumbayo ate ekifo eky'enkoko ekyo kiryeko n'emikwano gyo giweko tuyiwa kamulali mu kyoto sula kojja kutuziba amaaso Bino tuwa mukuchakala, tuwa mukudigida Olumano kuzikola nga tudda mukumeketa Kalino, yitangayoko netunywamu Netunywamu, nebeka wakachupa kamukamu
Ulira. Come ulira mu luzungu. You should pass there we drinking. Kale we drinking. Even if it is a bottle roka 101. The bottle roka 101. Itanga yoko we dance. I say we dance. Even if it is 101 route. tuwera leero tuwera masanyu gokka tuline Robert Zida mwana we Kyaddondo kasa yabera ina nya Kyaddondo wonna abera Kyaddondo alinaanaganye ba president ababiri mwami Kyagulanyi ne Dr. Besigye Kiza balinaanaganye neighbor yali security gulugulu teri bya gulugulu bya nateje tuwakuma president babeyaneje bagira PGB PGB ngaba kuumayo kati gwe njagala ogendo zanti kyekugambire security gulugulu oluguudo buli woyita abapoliisi we bali kyogamba poliisi esobola okubeera ewantu ewali emirembe akuma baagala abantu baleme kubeera nga tebabataataganya bakugamba the formal omulimu gwa poliisi omutuufu is to keep law and order. So why do you go to a place where people have not broken any law? They are in order. Wala kibayita preventive. Ba preventing abanzoga era gwe kyobanya buli kyola mu Uganda kya preventive. Kyoka mufo kyo preventing poverty, o preventing abakyalo okufiira malwaliro, oku preventing corruption, oku preventing overstay in power, oku preventing obubi. Obuli mufefe nga abantu. Government ekimanyi nti buli mubbi waneeno waali n'obubbi bwakola naye basirise okuuma omubbi obaki kati gwe ng'okozeewo kigwenga gwe Robert Zida ku mubbi nnyimba bwe mala okuyimba ne mbyogera nga bwe mbikugambe ebikuluma segedde ebikuluma bw'oba olumiddwa nnyo n'obivaako n'ofuluma Uganda mulimu n'abafuna ennyonyi tugenda gibeeramu mu bugubi buno bwerimu mu nnaku gyerimu mu bwavu bwerimu mu butatufaako mu bufere mu buyaya nkulaba otera okutambuza ebifaananyi by'abantu abali mu bwetaavu nyumba zigudde baana baabuze baana ina NGO eyamba abantu sina NGO naye ndi so blessed nti people from our area listen to me and they follow me so much gwenza n'okujja ku Facebook yange n'osanga kola X5 nenze abayina ebintu byange munda ebiraga abantu abalabye kyenkoze baba bangi abasinga bajja mu box yange ne bayamba ne bawayo sente onagamba kimakasawo ka sementi kima bwe banjala kima ko muchere kima bichi zizembi kola naye nga sina NGO challenge je nanti ndi yala ebintu ebimu binnemo okukola olwayala naye nesuubiza ku mutima era nwana buli lunaku manyi ngenda bikola kuba n'ebintu byenjagala okukola mu nsi ngenda okufanga sura justing nezisenzeka nga byobadde okolera abantu bibakako okuziika nkaninya ennyonyi ngenda Uganda njaya kuziika ku Robert Zida sagala kufanga abantu baboyi nabo nzokekemu emundu bina emikompola simanya biki fuso tuso miso giso bona babeeraawo bakuuma mayiti nze njagala mayiti ng'omuntu agenda gifiiringa bwe tudda ku muziki challenge esizo okufuna mu muziki esokera ddala ate nga nkulu mbonyabonyeza nnyo abantu bange abawaka buli muntu gwennako obuvunaanyizibwa abonaabona lwa music wange nti nze nsobola okukwata miliyoni emu oba bbiri nenseeka mu music nga sinasasula fiizi za mwana okitegeere naye okikola naye n'osigala ne stress okitegedde kyokola olina okukikola naye n'osigala ne stress kati eyo challenge nene nnyo nno first of all ekuleetera n'okuba nga tolina bwesigwa mu bo they don't trust you n'abaana bakutunulira nga maama waabwe akulangira oba bamaama baabwe kuba abaana mbayina n'osirika ku mutima n'ogamba kati mwenja balaba edda kubanga mission nenemu so kistressinga ekyokubiri era okubeera nga tolina busobozi bu promoting music ndowooza challenge buli muyimbi gy'abeera ayina societies zaffe zetukuliddemu zirespectinga nnyo abantu abayise mu chronology gye balowooza nti entuufu olina kusooka kubonaabona eya education olina ku muntu asomye n'afuna degree n'afuna omulimu then ndowooza n'adokatandika tebafudde nnyo ku talenti talenti eno kati ntono etandise kujja kati lwetandise okuba nga eyagala okukola amakulu
So for some reasons ne society madirize kujajinze. Kintu ki kyokoze mu bulamu ng'osobola okyejjusa? Kyenkoze mu bulamu nga nsobola okyejjusa. Gye bulijja. Ne bwanga kati wanene olinza oba wakivaako kale. Ndi mwegendereza nno n'ebintu byange okujjako ekinkola obubi. Waliwo edda nekyabyabufuzi. Waliwo edda wenna wagira sitenda Sebalu nga yeesimbyewo ne muwagira ebisanja ebyo bibiri nga ekimu yawangula actually namuwagira bisatu ekimu yawangula ebibiri ne babimuwangula n'abibba ekimu yawangula ekyokubiri Njuba namuwangula ekyokusatu Ssemujju namuwangula kakati buli we twabeeranga ne sitenda nga tupotrayinga nga tufaanana nga aba NRM okitegeera kati for some reasons nabeeranga nga kinhontinga buli kaseera ngenze siriwo NRM nampulira kinnuma kati era owulira ne stories z'omuntu ng'akizza mwe muli ba NRM kati kinnuma nnyo ekintu kya NRM kubanga mbeera nnyo n'abantu bawansi babonaabona kati by virtue of NRM being in office ngato baddo inabo omanyi be bali mu office naye tebasobodde kuyambibwa abantu kati nnumwa kiba mpulira nga for some reasons ngira n'enkyejjusa ne ngamba but after all he was my dad by then ngalinga taata. Okay, tugende mu kayimba ak'okusatu. Kayimba ki? Kayimba bakayita Uganda yani. Ntimbuza ya Musimbi. Mokos live kochali ku Boka TV zesula Ssenyonga tuli Robert Zida bagize wali okubira mpozi ngatera mu ekirungo kya gita tugende mu kayimba Uganda yani tunakamaliro osanga natutegedde Uganda yani otegedde bagize tusimule njagala kubuuza lindako oloza abantu abalinye emmotoka nga badde eka nga bava e Kampala n'abatambuza ebigere n'abatambulira ku boda n'aba taxi bani abasinga obungi. Of course emotoka batono va ku motoka zino za private eyo category endala waliwo public is taxi coaster waliwo ne boda kati waliwo n'abatambuza ebigere abebigere bangi ntero bala bakkalewe waliwo benda kusaba ya Queen nga badde ekibwe bayingira makindye bangi bangi nnyo kati bogende Kasubi na mungone rutu genda ku Jinja Road you will wonder negoloza nti abantu abo bagala kutambuza ebigere nabo balina omugabo ku Uganda abantu abo ye muntu ayingira ekibuga nga bagenda mu 15 atambuza mmere ninga abeera katugeze kireka nga bweyeteeka ku public transport tajja gisobola agenda kuba takoze nagamba wano kannemewo ebyetaago nga bingi naye ng'omusolo gumaze okusituka ku buli kimu sabuni wa mutwalo sukali wa kanaana obutto ye kati muwozesa ki tulya boyiro I'm telling you ndowooza bagende mu maaso n'okwongeza emisolo tubeere nga tulya Zida tuwakayimba akalala Uganda yani abantu basuddewo zi business zendowooza beetaaga assistance government please break your silence naddala gwe mwami president ayi mukama w'ekitiibwa kyonyambe sula Uganda yaffe ng'ekaaye embeera ng'etamye yetwaza kiki yefe ogenda n'oyitayita mu kibuga bannayuganda bakeera kukola naye ate ssente nga tebazifuna kyokka abalandira odi mwattu ne bazikima sula bakendeeza emisolo Uganda Revenue Authority bakendeeza emisolo KCCA eno Uganda yani yaffe Uganda yani yaffe Uganda yani yaffe yaffe fina lino eggwanga lyani lyaffe eggwanga lyani lyaffe yani siryammwe mweka ulira nga bakabye wana abantu nga badaze nga bakabye naye amatu bagasa mu bugamba tebakyafa ku ggwanga Uganda, oh no, kale no,
enjala yali tulumye sula no hey, kale no emigo ne tutakuwa kale no kale no sula no bwavu wali tulumye kale no kale no naye ate ne tutasibwa kale no oh mama eno Uganda yani Uganda yani eno yani oh mama twagala demokrasi akole omuntu abantu gwe balonze ajafuge sula gwe batalonze awummule wulira eggwanga litambule naye ebyo ebintu by'okutusiba wano misana na kino nga mutuwamba ne buddulo ne bututwala kale nno byo bitulumya emitima mama mukama alamula Uganda tasa Uganda eno yamba Uganda twagala Uganda empya sula Uganda yani Uganda yani Maria yafefena ulira twagala demokrasi akole omuntu abantu bogweni bwe balonze embwa afuge atoli ngene batalonda awummule kankoma munange temu kabadde kayimba just ensonga y'omusolo twabadde tubala abalamu awo Uganda Revenue Authority nze we nategeredde ndi wamma mutuufu ate omusolo bano baggaye ogula emmotoka katugeze ogiguze $200 rather $2,000 bwe bukadde nga obugwamu awo naye ate ogenda ogireeta wano eno nga sente ze baagala oddabolinga ate ziwaguze omusolo kati jibalenga omusolo gwa 15 kakati oletegenze mu 15 plus 15 anti 15 katugezeze oguze okuva eri n'ogitika n'ogireeta n'emisoso gyayo bwetuuka wano eno omusolo gwa 3 katole eri mwana mu 5 kakati gwogenda gitunda otya 7 ku 8 na ku 10 bannange akantu ako bakatereze simanyi bakaba parliament omutuulira oba mutulaba nti akantu ako keetaaga okutereezaako omusolo tosobola kubeera nga omuntu awa almost 100% ate ku kintu kyaguze nti musolo bwogera ku makyano ngamba nti omubaka wa parliament bwotwalira ensonga enkulu ezifaanaganako bweziti okwewuunya anti yalina obitereeza bateeka liyite just tulina kubuuka bubuusi nti ate si bebaka ba parliament effe bebaka ba parliament gwetegeera kyotegedde osirike osirike tebalina kye bagenda kuyamba naye obeera otya mu positioning olaba nti wandibadde osobola okubaako kyokyusa naye nekitakyuka anti tolina maanyi katonda yagaba kye bayita authority obuyinza osegedde osobola okuba mu community nga molinga oli wakabine nga tolina buyinza era nga just nga basazeewo okumenyamenya amagulwa weteri dakiika ng'obeera nga ba vice president obuyinza bwava eri katonda kyokola waliwo bassekabaka abedda abaali abaakabi ne katulina bakyali just nga ekifo kyaliko kyakulonda naye nga Jessica Alupo omumanyi yafuuse ssekabaka Jessica Alupo si ye vice gundi tomwekakasa vice berendewe nga tumaliriza atusaba owe ku bantu abakwagala for booking n'okubeera nga bamanyisa social media handles zo zona agenda ku Robert Zida Music spelling Robert Zida is Robert yocho mukimanyi Zida is ZIDA buli kimu kiri single then music YouTube channel Robert Zida Music byonna awamu Robert Zida Music so mungeri emu banange obendala njagala okubebaza mwenna abalabi ba Bokati era mbasaba ne subscribe to my YouTube channel mu mikutu gyonna banne tubenga byebyo mbagala nnyo naye ate ono kyali wa Fesula mwana oli wa kabi akulekemu enyondo bagze ne bagze mwana erinnya lyo kati what is the opposite of bagze nga olaba John Mary nga olaba Sarah Joseph yali wa Maria wakati Sula ogamba Sula is Maria kati bagze ajatubulira mu session enaddako anyway twabale kwenda composing atobeera ku Bokati TV Vocals Live atubadde ne Robert Zida bagze wali na kugamba omuyimbi ali eyo ng'ekivuga kikutawaanya okukuba kiswaza nnyo okubeera nga tomanyi kimwoyimbira tomanyi kuba yatalise ekivuga ekimu mu luyimba lwo mwekwata ajja kubeera nga akuyambako mu bivuga ebyenjawulo enanga engoma gitaazi ez'enjawulo kuba gitaazi yazinyonyodde nga nange ebika byannyonnyola ebimu sibitegeera naye yabimanyi gattako ne kano kemusala
Violin yendingidi ndowooza enzungu. Nagenze enkola okunoonyereza nga yendingidi enzungu. Bagize ngina muyita ku mukolo gwange. Nina teroteekayo mukolo sigumanyi linnya naye nja gussaawo. Nanti bagambye mukola bukozi mikolo mwabe ne yupi. Mukola mbaga. Atugikole tusinga bana bagambuza amazaalibwa. Vocals live mweraba mwere bulungi. Komewo bannange musu. Okati TV Nera